bajja kufuna kukwawa njagala somo endala Enseño por la base de bañamos. Una señora, and you can be. Besides, so for la base de bañamos. Una señora que se quede con su hijo de bronce. Amanya dogo zino mutaka kumusasira. Abasinga mu manyi. Kafelweni wamwa. Ekibampusiza olwaleero mba musokula ddala nsooka okubebaza mwe balikola n'okuweereza gavumenti. Mwenna aba TB ez'enjawulo. Ensonga ezindeese ziri ensonga bbiri. Zenjagala okutaanyaako olwaleero. Esookera ddala ng'eya munnange, mukozi munnange, mukwano gwange, bwe tukola mu ofiisi emu engeri gy'atulugunyizibwamu. Buchaman baamutulugunya mu ngeri etali ya buntu. Njagala kutwala omulanga gwange ogukubira IGP. Buchaman musajja mulema. Atambuza okugulu kumu n'ensi yonna ekimanyi. Nga gwatambuza agutambuza na matangatanga. Toyinza kuddira muntu atalina mmundu, atalina kasaale, n'omulumbisa emmundu, n'okuba n'amasasi. Okwo kuba kutyoboola ddembe lya buntu. Sabo IGP ntwala omukisa guno ogw'okusaba njagala tujjeko mu ofiisi yo okubeera nti nno abantu abakola ekivva ekyo bavunaanibwa mu ngeri y'obwenkanya. Kubanga olaba akwata Buchaman amanyiddwa ensi yonna ng'omuyimbi wadde ng'akolamu alina ofiisi gy'akolamu. Naye ate omuntu atamanyiddwa kitegeeza poliisi etulugunya abantu mu bukyamu ate nga bo bakuuma ddembe. Sitegeeza nti poliisi yonna mbi, mulimu abalungi. Ye n'omukulembeze yagamba nti mulimu kabukumu. Abo abavumaganya ekitongole kya poliisi. Nandisabye oba ngenda kukola ekisoboka okulaba nti abantu abatulugunyiza Buchaman bavunaanibwa, kuba ne poliisi erina disciplinary committee nga bamuvunaana babagira mu bwenkanya. Not only Buchaman
naye abantu bangi nnyo abatulugunyizibwa gye tutali mu mbeera eyo. Nze bwe mmankuddeyo bakatusaasi nina okuwuliriza eddoboozi y'omuntu wa wansi. Abantu bangi nnyo abatuukiridde engeri gye batulugunyizibwamu. Tekitegeeza nti oba olina emmundu ojja oyise abantu obutwa nga olina emmundu. Naye omutuguzi okulumba nga Buchaman talina mundu, talina kasaale. Era ngenda kukola ekisoboka okulaba nti abamutulugunyizza bavunaanibwa. Sigamba nti Buchaman kyakoze kyabadde kituufu oba kikyamu, ebyo saagala kubiddamu. Naye ndi ku nsonga engeri gyakwatibwamu kyabadde kikyamu nnyo era nkifumakana. Ensonga ey'okubiri, essaawa tuli mu budde bwa COVID. Obudde bwa COVID buno buli muntu abantu bafiiridde ebintu bingi nnyo. Abamu tebakyakola ng'abasomesa. Essaawa eno osanga omusomesa ng'asaba wanayoza engoye afuna ekikumi. Naye si musango gwa gavumenti, wabula bulwadde bwa COVID obwadde. Kino kinyigiriza abantu bangi nnyo, abasomesa, kinyigiriza abayimbi. Osanga essaawa eno omuyimbi tena waayimba. Kinyigiriza abantu bangi nnyo, abakeredi tebannabagulawo. Naye lwaki? Lwa bulwadde bwa COVID. Ogwo omusango saagala nguteeka ku gavumenti. Wabula tuli mu kunyigirizibwa ng'abantu. Embeera ye tulugunyiza buli muntu. Kabaani. Naye neewuunya omuntu abayo n'agamba nti kangende kuba akaseppiki. Tugende tukuba kuseppiki tufune emmere. Nga essaawa eno omulama gwe tuliko gwakulaba buli muntu akoze atya okubeera nti ka bizinesi ke yasigaza akatono afunamu ekikumi agenda kumakya n'agenda n'akola. Kitegeeza ogamba omuntu yalekedde kumakya n'agenda n'onya ekikumi kye agenda kuba akaseppiki. Omuntu yandibadde agamba nti kangende nkola omulimu gwange nfune okudde okutunulwatibwa kuba kafye tandika ssaawa emu. N'omuntu agenda okuba akaseppiki okudde okutunulwadde badde anonyamu ssente. Ekyo kikumirira nabisa kuvumirira. Eno gavumenti tayinza kuddira nti no egenda kugaba emmere Uganda yonna. Wabula bwesobodde okutuuka. Eno COVID tanyigiriza Kampala yokka. Anyigiriza buli muntu yenna mu Uganda. Naye tosuubira nti buli muntu agenda kuvaayo bamuwe emmere. Tugende tukuwa buseppiki batuwe emmere. Omuntu yandibadde agenda n'akola ebibi byandibadde akola. Era mbategeeza kino nga mbagamba nti nga nze Catherine Kusasa ngenda kutambula okutandika ku Lwokusatu. Ndaba abantu abafunye emmere n'abatafunye emmere, naye emmere ejja kubatuukako abatannafuna. Kino tuli mu kunyula ffenna ng'abantu. Naye omusogo ogamba abantu mugende mukuba obuseppiki nga bw'ogenda kwera ku makyufu n'ekiwuliro. Ng'oli bw'ogamba okukuba akaseppiki oluusi n'emmere tajja nagifunako. Eyandibadde akola emirimu. So mbasaba Abannayuganda, mikwano gyaffe, Baganda baffe, tugondere amateeka agattibwawo, tunaabe engalo, twekuume okuba tetufuna bulwadde. Naye ate nga batukola ku makya tugenda tukola emirimu gyaffe, ne mutagenda mwijula kuba busefuliya. Kikyamu era kivumire. Ze nsonga zange neyanza ninaze. Ekigo kitutulu. Ndaba ng'ekyalengezeddwa. Oteekamu kaweefube ekimu nga ttiimu nga presidential advisor okulaba nga ekitundu ekyo tekiddamu kubeerawo era nga n'abakikoze. Ekintu ekyo tugenda tukolera Buchaman agenda kuba kyakulabirako. Poliisi alina amateeka naye egafuga. Tugenda kumekinga sure nti abantu abo abatulugunyiza Buchaman bakwatibwa. Wamu ne mukama wange wa muganda wange IGP ne KMP. Emabegako mwakiraba omwogezi wa poliisi yavaayo n'ayogera n'agamba nti Buchaman wadde mbogenda okuwaaba. Kitegeeza nabo bakkiriza era njagala kuba kiremerako okulaba tukiteekebwa mu nkola. Nga bakwatibwa kireme kubeera kyakunyigiriza omuntu wa bulijjo. Babantu bangi nnyo bayise mu kusoma bulungi nga poliisi evaayo n'emutulugunya lwakuba talina mwogere. Era ekyo nkikoze nga nze era kigenda kuguka. Buchaman yali mu mbeera ki watuuke? Essaawa eno Buchaman alina kasero. Yakosebwa ebyuma bya sesetuse ebiri mu magulu. Tali mu mbeera nnungi. Akyogerako si yakireeta. Naye singa essaawa eno Buchaman afuna obuzibu
n'afa ani gwe bavunaana kuba tali mu mbeera nnungi tassa bulungi biba byasesetuse okukuba kusumuza kwa maanyi nnyo n'okuvoola ofiisi omuntu gyaba atambuliddemu. Ekibuuzo kyange kirala mu ofiisi mukola ne RCC wa Kampala mukola ekyala Farida Mayanja mwengammwe abali appointed abalimi mulinamu obutakkaanya naye oba osobola nga tonagenda wala tosobola kutuula ku levo ya Farida Mayanja musooka mu bigaayamu engeri ya kisajja kikulu. Ekyo Farida kyeyakola RCC kyali kikyamu kuba tuli mu ofiisi y'emu yandibadde asooka nazza Buchaman ku bbali n'ayogera naye kuba ekisookera ddala Buchaman alina olulimi lwategeera twetwetegeera ajja kugamba kati nze nyina nsobola okwogera Oswahili naye Swahili eyo nga tumutegedde bulungi naye n'ofuna omuntu asobola okutakuta Oluswahili. Buchaman alina olulimi lwa ghetto lwasobola lwawulira Farida yandibadde adda ku bbali RCC muganda wange era nja kutwala omukisa guno ngendeko mu ofiisi ye oba twogereko naye tulabe wakiyita abadde mu kituufu. Buchaman yali asomuza ku bbali n'amugamba tukoze tutya okwandulinga abantu bano mu ngeri ey'obwekanyi kyali tebale kimala okusinga okumwesaamu amaaso kubakuvoola. Ekibuuzo ekyange kiri nti lwaki tulengera RCC wa NRM lwaki muba mukubagana ate mulinga abali ku sayidi yemu? Ssebo kino nze kyendiko sigamba nti oba wa NRM oba wa FDC oba wa People Power oba waki ndi ku kyamuntu wa wansi bwe ndaba munawe bwenkola naye mu ofiisi ng'akoze ensobi gye nandigambye ensobi nze nyina okuyimirawo ku mugongo kuba nze ndi mukaka bwa Pulezidenti Museveni nsobola okweyala nga waliwo ensobi ekoleddwa n'ayitawo. Mu kisookera ddala omukulembeze yagamba tewali kusengula bantu ku ttaka mu budde bwa COVID wadde okutunda ettaka. Kati simanyi mu budde buno bw'onyigiriza muntu wa wansi wadde tukola mu ofiisi y'emu oba tuli ba NRM naye waliwo wa People Power bweze gwenja okutuusiza eddoboozi lye waliwo wefudisi gwengana okutuusiza eddoboozi lye ate omukulembeze n'akikuwuliriza. Kati ekyo nkivumaganya kubanga buno obudde bwe tulimu bukyamu okuba tusobola okusengula abantu ku ttaka kubanga kyalagirwa. Nze nyina okulimirawo nga waliwo ensobi eyimiriddewo egenda otutuuza emabega twagala Uganda egenda mu maaso sedda mabega. Ogambye ogenda kufuba okulaba nga Buchaman afuna obwenkanya. Senga Buchaman alemererwa okufuna obwenkanya what is your best? Tabusobola kulemererwa kuba ye ofiisi eyampeebwa. Ofiisi gye bampa si yakutuulaka wabula yakulanya muntu wa wansi. Tebusobola kulemererwa tetusobola kulemererwa kubanga ne poliisi alina amateeka gagifuga nga yo. Nagwe advisor wa president tulengera abantu abasinga bakomplaininga bagamba nti temuvuddeyo okwogererako kuba abasinga bali waka amaduuka gabe bagaggala bagamba temuvuddeyo kubanga namwe mwogererako kubanga nabo basobola okukola kuba bababanja rate muli ababoda abasaluuni abakeedi n'abalimi ye process nsuubira ebiseera bisinga omukulembeze agenze ate ebintu mu feezi okusinziira ku ky'obulwadde obuliwo era nsuubira kuba n'abakedi gye bali abasomesa we bali amasomero tumanyi banaganaggulawo nabudde buno gakyali naye nsuubira olw'obulwadde obuliwo buli kitugenda tukigulawo bakigulawo mu feezi okuba nti nno batangira obulwadde obwandikutte abantu abangi. Sigamba nti nonumirwa noono yekka bukka buli muntu nekikakatako era tuli wamu nabo era mbakakasa nti Mukama Katonda bw'anaabakkiriza buli kimu kino kibaddewo kuba yali nteekateeka ya Mukama naye nze kyembasaba bumiikirize buli kimu kigenda kuba nga kitegeera. enteekateeka za rate zogerako enteekateeka za rate kuba abalina osasula ewaka wasula ne ku mulimu eri gy'abadde akola ate abadde takola babagala sente. Ezo ensonga sigenda kuzoogerako nga nze kubanga ziri waggulu wange n'entegera yange wabula nze ensonga ezinga enseeri zibadde ensonga bbiri ebadde ya Buchaman ya bwenkanya n'endala y'abantu kuba zizagenda kuba obusefuliya bukyamu
tukole emirimu gyaffe tutambuze eggwanga liri mu maaso. Madam Catherine, obuseppiki Bobi Wine yagambye it is a sign ey'okwekalakaasa just tukulaga obutali bumativu mu mirembe. Ate naawe kenyini ozze n'olaga nti ddala gavumenti gye tuliko waliwo ebikolebwa nga si bumativu. Don't you think it's about time mulabe oba nti eno embeera exposes the bad governance eri mu NRM okuba nti muwa abana abakulu benefit of doubt abali mu opposition? Embeera eriwo gye bagambye mbuno bakuba obusefiriya ya mmere kyadde ku kirala kyonna wabula ya mmere nenjagala obagamba nti emmere tegenda etuuka buli wamu naye abana basobodde okufuna ku mmere bagifune nga bo si yangeri yakwekalakaasa kubanga ojja kufiiriza n'omuntu mulala adwadde afuna emmere agomugamba genda okuba obusefiriya nga bogenda okuddawo ogenda kulya bambi ekikoko oli ekinyama oli ekuggi nga gwogambye ogenda okuba obusefiriya agenda kukyuka genda wuwo n'enjala emuluma ng'ate emmere egenda kutuuka bulamuzi obuvunanyizibwa bwegenda okutwalanga Catherine Kusasira okutandika wiiki eno ku Lwokusatu kugenda kutambula kuyita kubanga emmere bagigabye mu disitulikiti ez'enjawulo ngende nga ngamba wano ne wano baani abafunye emmere baani abatafunye emmere kyetaagisa ki era emmere ebatuukeko kuba emmere weeri era tugenda kukkiriza abantu bagenda kuba busefulija emmere egenda kubatuukako abatafunye emmere naye nga n'abafunye temugamba nti abafunye tebaliyo nabo gye bali emmere ekyaliwo era tukyagigabira abantu kati saagala muntu awugule bantu ababadde bagenda okufuna emmere abalindi okufuna emmere ate obawugule bagenda bakuba busefulya nsobya nababawadde emmere nabo omuwendo munene nnyo bagenze baziwandika kuba nti bafunye emmere era mbagamba bannange baganda bange mikwano gyange balindiwa ekikulu kyekiriwo kya mmere abantu bagenda kujja bafuna emmere n'obwenkanya obusefulya tebuliyo omuntu agenda okuba akasefuliya agenda kudda ewuwe mbeegayiridde mugenda kufuna emmere Kate waliwo abafuna ngebaweddeko essaawa eno mugenda bakola ngakkiriza nti emmere ekyaliwo era abantu bagenda kufuna emmere etukyagibongera n'abatanafuna nabo balina okufuna emmere bweri. Alex, enough. Abayimbi muli begaali babeera nabo Mr. President ng'ate muyimbi w'enale nti yagula ennyumba naye sente kugulako ayagalayo miliyoni 4 olwo abantu bowansi bano bo tebakiraba obubi nti mwabe enale mumuweerwa kyokka ate bali abantu bowansi tebaweerwa. Ensonga ezo mbadde saagala zigendamu nnyo kubanga saazetegekedde ensonga gye nabadde netekedde gye njagala okutaanya eno ensonga gye tuliko ya busefulya nabwenkanya mu poliisi kuba nti nno basobola okukwasa obwenkanya eri omuntu wa wansi. Ntandikira mu Wakiso ngimalirize nzire mu Kampala. Music industry mugirowoozaako ki? Abayimbi tebannatandika kola but you an artist who has benefited from being an artist nga presidential advisor, do you think of this industry era mugiteerayo kabega kyeyo era tetulabangayo emmere evuddeyo nti egenda mu bayimbi ate nga bakala kyekugambye nti buli kimu kiri mu nteekateeka era omukulembeze abalowoozaako ng'abantu nandisa abantu bere bakuliriza oba tewali alamanyi nti agenda kuddayo mu dduuka lye agenda akole abaliyo basobola okukola kuba nayiseeko mu kibuga walimu basobola okukola kubanga basobola okwetitenkanya mmanyi n'embeera eno y'abayimbi omukulembeze gyagirowoozaako okuba nabo batereera wali ab'amabaala si bayimbi bokka wali ab'amabaala amasomero bona tebanafuna mirimu tebanaddayo ku mirimu naye weebali kyenva olaba mbakubiriza bagamba nti batuleeka ng'enteekateeka bezigenda mu maaso. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Ngenda zikulayo